Tugenze kusulega manti nengera emagombe. Sulega manti nengera emagombe. Mangenda nsinzituka neninya kulubawo olusetevu ngemeza. Lwesega era okutema n'okuzibula nga nesolo sedda eyo wansi mu kibululu. Mba nkyebuuza gye ngudde ettaala ezaali waggulu mu ngalama ne zikoleera. Nalaba nga ndi mu kisenge kyekulungirivu nga munda w'ennyumba ey'ekiteeteeyi era nga kasingako ekkovu okuseerera akasenge ako. Akaggi mwe nayita kaali wakati mu ngalama era n'akapesa ka munnange nga kaddugalidde ku kisenge ng'ekifuba kimu n'ekitundu okuva wansi. Akasenge konna kaali keereere okuggyako ebyo bye nkugambye bye nalabamu. Nali nkyaketegereza amazzi ne gatandika okuvulula n'okufukula nga gava mu butuli obw'amatalaga obwali bwebunguludde entabiro y'ekisenge n'entobo. Era nze bwe nali sirabiddewo okusooka amazzi gajja gatumbiira mpola mpola okutuusa engatto lwe zaabuliramu gaago mu ntengetenge gaali mu kiwato gatuuse mu kifuba. Nalowooza nti ddala eno y'engeri gye battangamu bannaffe. Amazzi gaba gantuuse mu bibegabega obutaala obweru ne butandika okugenda nga buzikira kinnakamu nga busikirwa obumyufu. Namanya nga bakawenkene baali bandabula ng'okufa bwe kwali kusembedde. Nabakuba akafaananyi nga bali eyo waggulu banywa baseka balowooza engeri gye mpapamu. Nali obwedda ndi mugumu naye kakati ememe yatandika okunkyekeera. Waali wateekwa okubaawo ekigootaanye mu pulaani yaffe gye twategeka kubanga amazzi gaali geeyongedde okulinnya nga gantuuse kumpi mu bulago so nga gaali badde gaasibiddwa dda. Ebirowoozo biba binneeserejja bityo ettaala zonna ne zizzikira lumu bwezzi era ne mmanya ng'okufa kuntuukiridde kubanga kati amazzi gaali gantuuse mu bulago akalevunga nkakikinazza kagamaamidde ate geeyongera kusituka. Nali akapeesa si kyakalaba kali akamunnanga akaddugavu wadde okujjukira we kaali ate nga ntya okuseereera n'engwa nga ngezaako okukawa mmanta. Ddala ebintu byaliko we byali bigozoobanidde nga tewakyali wemponera. Naye nnya nali ŋŋenda kufa bubi nnyo ekituyi. Eno si y'enfa gye nandyagadde. Ssebo gwe weegerera n'enfa gy'oyagala ofeemu. Eno nga si y'enfa gye nandyagadde anti kino kyali kiyirikiti. Nalowooza ku b'enganda okubaleka zenna n'enjeba maama taata b'enganda ab'emikwano nga yiiya teewa ebintu byange weewaawo abanzise kyali kisoboka okubakwata nabo ne battibwa era n'erinnya lyange ne lyogerwako olw'ebye nnali nkoze naye ng'ebyo bikyangasa ki ayite bikyangasa. Nawanjagira Namugereka akole ekyewuunyo nga nkwakkula ku mugo gw'entana gwenno wali wafudde na bulungi eyenfa nze njagala. N'ofa ng'omanyi nti ogenda kufa. N'ofuna n'akadde akeenenya ebisobyo byo bye wakola okusinga bano abalinda okubasabira nga bafudde. Nze eyenfa njagala. N'omanya nti kati nfa ngenda mu mpolampola mukyo. Funa akaseera akeenenya nowe kama n'akusonyiwa ebyonoono byonoogenda ng'otuukiridde. Munnange nasaba Namugereka njije ku mugo gw'entaana kwe nnali ndeebeeraleebera si lwakusaanira kwange weewaawo kituufu naye lwakisa nakusaasira kwe wabula ng'enda okuwulira ng'amazzi tegakyampalampa. Amiina so amiina abooluganda era gatandika okukka bwe ntyo ne ntegeera nga bannange baali tebanjabulidde kyokka no yajjukira banne teyajjukira Katonda yajjukiza bano. Olabye abantu Katonda yatutaasa naye mseere eky'oba oyagala kuwaana oli munnange. Nasa ekikowe ne neebaza omutonzi mbadde nno tebintu tumuse anti nange empapa bannange empapa. Bali manyi Namugereka tewamwebaza kibi nnyo naye banasa ekikome ne neebaza Namugereka olw'obutanzaalukuka. Sajja ono yali munnaddiini nno
amazi gaba gase gatuse mu bukongo vule ekintu ne kibwaguliza akajimwe nayita ebibajjo byako ne biwandagala wansi gye nali eddoboze yampita ne limbuuza obanga naliyo nga nkyali mulamu nakkiriza era ekitangaala kya tooki n'ekyanjaala mu mpuku yange omupoliisi yakkira ku ddaala lye baateekawo n'ansumulula emikono nali sisobola kukwata ddaala kulinnya olw'okutiribira n'okusanyalala kw'engalo bw'atyo omupoliisi n'anneebagajja n'alinnya eddaala bwe twatuuka ku kituli banne ne bankwata ne bansikayo nali nzenna ntonyolokoka era njogumira banzingirira mu kibulangiti ne tutambula mpola nga tulaga mu kisenge mwe naleka abampembe abapoliisi baali basala satta buli wantu era nga bw'ogira n'owulirayo emmundu evuga omuyimbi eyagamba nti ensi bw'ekyuka nawolova alwawo yabirabira ddala kubanga ekisenge kye nnali nvuddemu nga kitemagana kitegeke bulungi kyakamu amataala g'amasannyalaze kati kyali awo n'amasambala kijjudde ekikangabwa ekirimu ettaala emu eya sitima n'ez'emikono n'ababadde ku ntikko kati bali ku ntobo so nga waali tewannayitawo wadde eddakiika eziwera asatu nkerebwe abasajja abaali bankuba omuwala omu omuvu abavubuka basatu n'ababeezi ba mugwanganda musanvu baali battiddwa mu kukavuvungano omwakwatibwa mukama waabwe ye mugwanganda n'abantu abawerako baali basibiddwa ku mpingu basitamye emitwe bagiwagise mu mikono egyali wakati w'amaviivi nga giweteddwa mu nkokola kubwa yali ayimiridde nga boogera ne banne bwe yakyuka n'andaba n'abavaako n'ajja gye ndi ng'amwenya era bwe yantuukako n'angwa mu kifuba nga bw'agamba nti lukulike tuwangudde mugwanganda yasitula amaaso nga yenna aweekeera era asuukiira ng'essota erinaabojja n'antunuuliza obukyayi n'obuswandi bwonna obw'omu nsi yakontola era yali akyalina amampaati muli munna abasajja balina amampaati sitebo nga ne bw'omukaliga ekkoligo mu bulago era asigala akyenyanyamula yakontola ne yeesooza n'azzaawo omutwe oluvannyuma lw'akasiriikirira akatono namusongamu olunwe nange nga bwe ŋŋamba kuubwa nti olunwe luno nali njagala okulusonga mu sitaali olunaku yesu lwali mutukwata nga nanjagala naye mukoonemu engolo tu ekyo nakirowoozaako sikulima okwata omulabe we abadde afa akusojja mukama n'amukuwa naawe n'omukoonamu engolo owaakiri ne bwebeemu ekyo nali nakirowooza ku sitaani ono atubonyaabonya ngakisinga sitaani olunaku lwe lulikya mukama ngaamukutte asalirwe essango lye naffe tumukoonemu engolo nga ziizo ne bannanga akati nange namusongamu olunwe nga bwe ŋŋamba kkuubwa nti oyoye muntu woyooyo ebyange biwedde oyo kali butemu nawulira ng'amaziga gannyunguka te wali okaabira ki bwe ntyo ne nkyuka ne ntunula ebbali era ekyali kikukaabya kiki kuubwa yalagira ntwalibwe awaali emmotoka ye nga nfuluma mu mulyango ogw'emmanju ebweru waali tewalaba bulungi naye nga nsobola okwawula emiti n'ebisikirize by'abantu ng'emisinde giddiŋŋana ate n'oluusi okuwulira ng'emmundu zibwatuka wano nawali twali tusemberedde we twali tugenda emmotoka n'etumulisa omupoliisi yawamatuka emabega w'omuti n'ajja ng'abuze n'ekiggo akinsamire banne bwe twali ne bamponya okuddibwamu emiggo envuunula bibya kubanga be baamutangira n'okumutegeeza nga bwe ssaali omu ku bazigu nayimirira nga neesigamye emmotoka njugumira entegetege zinfamba emba zinkubagana olw'obutiti n'okutya era n'emizizima gy'embooko gintujja yinjigijja awo ofiisa eyatuddukira we yatusangira n'atutwala ku poliisi gye bampeera engoye enkalu eza nkikinalako nga zino zitwali twenkana wambala nnyo engoye zitwali twenkana genda bakupimeko
pakutungiri aezi no mzungu twali twenkana naye za yogereza omufumba bampayo ne kakawa ero lwamala okukanywa nga tusitula kulaga Kampala nga bwe tuwerekerwako n'abemmundu eyo no twatukayo tumbi era banzigusiza ew'omusawo gwe baagolokosa mu tulo ankebere era anzijanjabe ebyo lwaggwa nga bantwala wange newankubadde nga nebakira ku lubuto nga busota nga musota naye sadda ngulu okutuusa musajja wange lwe yanze okusanga enjuba evuddeyo vumbe vumbe ku nkwagulo z'embooko era ng'olwo lwe nzijjukira n'ebyali bye nnali mpiseemu ekiro bwe nabirowooza ne ntegeera nga ddala nnali nkomye ku mugo gwa ntaana nga n'emagombe nengeddeyo kuubwa yantumirayo omubaka ajje alabe nga bwe nasuze era ankulise byonna nti kubanga ye yali tasobola kuseguka olw'emirimu egyali gimwebunguludde.